Maliza. Nze saagala bintu byakunzuukusa mu yako winki. Ali ebiriwo. Naye ensujju. Lekawe no njagitandikirako olw'ebyo. Gwe Zimbwe. Wadi anti Maliza. Mbadde manyi tookateekeko. Anti Maliza, okuva ku makya nange sinaba kulya. Emirimu gye nkoze, engoye, biki, nsimudde ennyumba. Lekera awo. Alinga eyamira siddi. Twala essowaani. Genda oteeke emmere yange eyo gitereke ejja gitandikirako olw'eggulo. Ofumbye ebibajjo bimeka. Fumbye ebibajjo 12. Naawe weeteekeddeko. Ate nze ani atateeka? Tokombako yaddaaka. Baba Sasiria! Sasiria! Gongo! Zimbwe! Sasiria ndeka! Sasiria! Bongo! Jangu Sasiria! Jangu! Mbadde ntayigiza wano. Oyagala kukulawo kudduka. Wangamba otya? Maria Santezanga wanokyo. Olaba tebukyajja wano. Olaba mbadde ntayisa wano kuleme kuyitawo. Muwayimpiwaliranga obulamu bw'ensi eno. Ofaanana ebiwowoole ebitali mu butto. Kate ongubira ki? Lwaki munsiba ekizibu ne kigaanira waka? Ondiiridde emmere wenna ogeze otugubadde. Lwaki? Omuntu abadde atayisa wali. Utayiza ki? Bagambye kujja ku geeti. Nakugambako nti kuli ku geeti. Lwaki bw'owulidde enduulu yonse kikomi kuntaasa? Nze nagambe ng'empulidde nga wali eri okukira nenziruka eno nentayiza ku mulyango. Olabika naawe gw'omu ku bikolimo ebyagala okunsita okummalawo. Omugongo gwonna ngukubye ebigo sikyasobola kukyuka. Zenna nkekejja na bukekejjani. Naye kankubuulire kaŋŋende neesalira amagezi kuba muli bufere. Omufatuse nenziruka eno agamba tyadiri mufere. Omukazi nakuyombesa kati kiki kikukomeza ogambye otambudde ogenda ogambye ogenda kwesalira amagezi oba ogenda nze ow'amaka agange ojja onsigalira ebweruzinga otegeere omwo mwe wayimbiwaliranga obulamu bw'ensi eno nkulaba gy'olaga onoonya okuwamba amaka agange nate ogambye ogenda kwesalira amagezi lona bamanya nti muli baffere nakutegeera ne munno simanyi saalongoza kapo nti muli baffere temulina kadagala yadde akatinikwe kati mulondalonda bisubi ne mutandika offera abantu naye nze temujja kunfera n'abategedde tambula ogende amaka agange ago ogambye ogenda kwesalira amagezi kati kiki kyoyagala nnyo maka kale njikuwadde genda osulemu nze kaŋŋende nsule mu ffumbiro oba osula mu ffumbiro toyitawo mbadde nsula wabi nange mbadde negomba okusulako omuntu n'osula ku seminti kati engeri gy'oyagala ennyo okusula mu nnyumba eyange muli nkulekedde ebisenge byonna genda weebake weegazaani weetikke ku bizibu ebyange oba obisobola kaŋŋende nsule mu ffumbiro naye tosala nnyo sijja kuwa yadde akapambo bwe kati nange ngenda kwebaka mekangendo omukyalo oli gwe bayita kako sali magezi kako nze Zimbwe kako tula kulina nasoka tulele wansi
Chichingo zangu naye. Yasubiza ne buli moti ya TV atuwanike wagulu. Onofuna amadala. Naye nze kankubwire ebigambo bino. Namusitula ne muleta. Naye wandisoose kuneebuuzaako. Olw'ensonga oyo mumanyi okuva ku A mpaka ku B. Mumanyi. Yagenda nandaga olusekoseko. Kugamba nti njagala. Oyo mukazi mubi. Mama. Oyo nonga mulungi. Mulungi wanabati. Bumpisa kati gwa muzima ogwakuleta tewagukwata. Naye nange bye wankolako tebyakola. Nange nzuno wano nzagirana mukazigo. Yangoba mu nyumba ennene n'enzijana mukazigo. Kako. Omukazi oyo. Nga tolina kyonneevuma nvaako. Nze namuleta kumukolako. Naye omanyi kingenda okukola. Kako. Ne wajja wano ng'oze kumuyamba. Muyambye. Ekyo kinga otunula nyeeri. Neno munna. Mukazi buli kimu okwedda kyoyogera akiwulidde. Omukazi abadde awo. Kako. Kangende. Kati olagawo. Naye kindi ku mutima. Eki. Rajja kira. Toyina byotiisatiisa. Oli ali mu maka ge yafuga ggwe. Ogenda kukola ki? Ngenda kujalaga omubuto. Gali wagakulema okukwata omuzimu. Uyo bakozesa mpale bakufumbisa bakusimuza ennyumba akuvuma. Nze mbeera ano n'embiraba siggwe mumpi. Yingira webake. Toddamu okunyega. Genda. Bade manyine kwenyumiza mu. Genda. Bade manyaze nakungamba bitegereka. Leka bakufumbisa. Nemabega ojja kuwozaayo. Muzunga. Mariza. Kama mwo mukisha. Osi koto kuba ngendo ngo. Ate biye bitakataka byolesa eri byati. Nagali eri amata. Sigwe wanywereddewo amata ago kuuta. Otuya n'okunto. Tebanaye Mariza. Amata gali togalaba. Nkakuku bekitulaamu. Ekitulaamu kwano ngalo n'okinazaako n'okizaawo. Awo ebimalinga mwana. Ani anagikukolera? Olina omulimu ogunaasasula abakozi. Chechiliwo soko kabonge ko chechiliwo ngosigwa na kakerege Otegeeza ati. ati manda bangole jame kukute mu Kiki byoyogera? Yenjogera mwana ati sazo yimiridde wano mu mfo nenga kingamba bandi bade tukwasaganya mu ko waliwo nanze kenyinze paper tonanzuula Kako otegeeza ati. zalina mane don bya paper mbimalanga Kakoleke. Kyogamba olina sente? soko Kako ndage ku sente. yo elephant baba soko
kode mukawali dawe. Wagwa nrasta. Kiriya wala. Mwana kiri kidemu kirina buti heve bitya. Chapa dini namba yesimu gomani wange. Akase namba eriwa. Waizo kuba nimba. Waizo kuloza kuliba gwe rasta wange mwana. Tonsedia mwana rasta wayo. Wali. Wayo kutedia mwe walo mwana ngeti. Yajipandika. Sasa batizibera 10 nawe. Ati ya yake. Injimanyi. Enjirabye mwana. Kakati omekara kasimu kae kade kachankaranye mukati n'enfunero nengenda best n'enfunira weno mufo. Ukitegera. Kakati kiri ku ground. Yeah. Ndozera. Tugwa mumanyi. Mwendi tujja kufuna byana omanyize sinaba kufuna kyana. Nakugamba sina kufuna kyana. Gezako tugwa mumanyi nawe. Tugwa Yeah. mumanyi. Zola mwana lumakuliramu kubulira lali. Ndiramu Kubanga nange njagala kufuna deni mwana Ndaba. wange. Bataleke n'okuwominga kulira nga bubanzaani. Nze sirabangako omuntu andaga mukwano ng'oli omusajja. Singa kaawo. Wataliyo omusajja akuwa emitwalo 10 egya transport. Kweva ku mukwano gw'abalasita. Nakkiririzaawo. Anti pepa weeri. Kasita nalabye ku pepa. Kakati Agnes. Ogenda kumpayo mmeka kwe. Nawe yampadde transport. Transport agenda kuntwala genda kumusisinkana. Oba nkugamba eki? Kakati ogenda ddi okuddayo okumusisinkana? Agenda kunkubira. Tunage banende kankuwere. Wabula njagala ompereke. Kwalo wa mukwano gwange. Njagala kugamba ebigambo bino wammanga. Sagala weekoze. Njagala weekomeko. Mumumanyi okweteeka. Osuubiriza sigenda kweteeka. Kale tugende. Ndi bulungi. Nnyo. Banaye nzize mbadde sinza kutajja. Nakiyono gwe gamba. Kulagala bere kimimete gyetalabanga nako. Bannange rasita. Nange nkwesunga. Abakusooka be bakoonyoona. Sibasooka kubuze mwana. Banaye baby. Kakati. Byenagambye saagala bbawa ng'abimanyi. Ate saagala muntu n'omu kubiwulira. Kansuubire nti ogenda kukuuma ekigambo kyange. Olaba Agi. Omwaga wange sijja mugamba. Bannange ne mmala mbiwulira. Kale kyembadde nkugamba. Nzeeyo. Ngenzeko n'Agnes. Singa olabiriza. Ngenzeko n'Agnes. Naye nsanze rasita. Rasita. Era bolindo. Oyagala kuŋŋamba nti naawe wafunyeyo rasita. Nsanze rasita mbadde ngenze n'Agnes. Ate rasita ina pepa. Rasita ina pepa baana. Osirabyeko. Olaba nawe mbadde nyingira n'Agnes. Rasita nsindikidde sente. Mitwalo 10. Mitwalo 10 nga gw'olina omugezere wansi. Mitwalo 10. Naye era n'asindikira message n'aŋŋamba ali wali ne banne. Nange ne mbagamba gye muli. Ngamba mujje nabo sina buzibu kaka kyemugenda okunywa. Anti batudde bali bonna weebali. Bamudde mu nju. Mwambale obuvaazi. Tugende mu marasi. Musibe waka. Kyekyo. Naye kyenerabidde bagamba. Sigeza n'enkundi asinika ebimwanga agamba Agnes. Ate gwe mukino ekimwamu. Saagala kuwulira agamba Agnes. Kisigala wakati waffe wano. Tugende nga tanazo okulenga. Bale mwangu weyo tetugenda kulyayo mmere.